Buterevu yonna gye musinzira okubeera nga temugoberera mbabuuzako bampita Fahad Pro UG enanga gwe buluko okusoza okubeera nga teotuuka wano tubeera na mulinga bagatambula mu ggwanga Uganda ne bwera oggwanga yonna kyolina okubeera nga okola just in case woba olabye video likinga ate sharingirako abalala gwe atenda kubeera nga subscribe notification bell eyo gikoneko ya mugaso nnyo ejja kubeera nga ekwalatinga buli wenaaba ntaddeyo ekipya nti kakati wano waliwo ekipya tomukulu kyasobodde okubeera nga atuyigirayo amawulire nabagamba nina mangi nnyo buli ddakiika buli ssaawa mba nina ekipya kyembeera nkuleetedde so notification oluusi bwebanga edilayinzemu tekigana kubeera nga ogenda wali ku YouTube n'osaakinga Fahad Pro UG PRO then UG ojja kubeera nga otufuna butereevu awo ensonga za kabaka zentuuse nazo mu byogenda okubeera nga olaba oba byogenda okubeera nga owulira ensonga za kabaka zijja kutta wansi ne waggulu era nga awe twogerera essaawa eno basenga bakabaka basobodde okubeera nga bavaayo bali mu ggwanga erye London balina bye basobodde okubeera nga boogera nga boogenda okubeera nga obiwulira sina nakimu kyengenda kwongeramu ngenda kubeera nga mbikutirawo awo nabagamba comment section always ebeera open olina eddembe okubeera nga owandiikawo gwe kyowulira ekikuli ku mutima of course ku video eyo gy'obeera nga olabye so comment section eyo gyeyambise nnyo era nga tujja kubeera nga tutambuliramu fenafena so kamatera ensonga za kabaka basenga beki kye boogera ku nsonga eno ate oluvannyuma mbere nga tenkutirawo amawulire amalala mangi nnyo of course temuvaawo nava kaana ndi ne bamaama bange olunaku lwaleero nga mama wange omubeja namukaabya Tereza ne munange okumbesa abantu be bakubako okukifaananyi anigera mukisanta mulange webale nnyo webanye ddala eyanziza n'okubanga tulina mukulu wange ate nga ffena tuli mu ssala erimu ombeja nalinya Nabisaalu Yosephina nalinya Wemusaba ow'Essekabaka Ndawula 1925 okay kati 1925 ate taata we yani taata we tunyumizeemu tubandike mwaka gwe yagira ki obulamu nga bwajjanga butambula basenga abammwe mwanyanja talina bwayinza kumanya bulamu bwe bwajja butambula naye amanyi nti yazaalibwa 1925 Ssekabaka Daudi Chwa yali akyaliwo ekitegeeza olabye ku bakabaka abawera abasatu si bwe kiri ssebo Nalinya basingawo nze ndowooza olabye Daudi Chwa olabye Daudi Chwa mugema wammwe ssebo mugema wammwe Daudi Chwa Muteesa owokubiri ne Kabaka Muwenda Mutebi owokubiri ye Muteesa owokubiri Muteesa wa Lugembe Edward Kimera nti naye alina amanya oyo mwannyoko nti kyeŋŋambye nti olabye ku bakabaka ba mirundi esatu olabye ku mugema wammwe Daudi Chwa n'olaba ku mwannyoko Muteesa wa Lugembe owokubiri ate n'olaba ku Kabaka Muwenda Mutebi owokubiri mutabani wammwe yesewo era ombeja Nalinya Nabisaalu te Josephina mwana w'omulangira Augustine Tebandeke atuula Masanafu we wali amakaage naye nga ye Nalinya Wemusaba wajja ekifaananyi ekyo nga kitaliko okwogera Nalinya Wemusaba Nalinya abaddewo kubanga yazaalibwa mu 1925 abaddewo amaliriza okusoma nafuuka Nalinya n'atuzaala gye tuli nga era bwe mutulaba abaana baabwe ab'ekyejo kuba ffe weetuli bamukisa nti batuzadde ate ne tubawa essanyu weetuli era ye Nalinya Wemusaba ye Nalinya ayagala ennyo ennono era akuumye nnyo ekifo ekyo ekyennono naddala Musaba nga bw'ali n'omuyaga guno gwe tulimu ogw'okutunda ebibuga kubanga bitundibwa bikola ki biggwawo
naye afubye nnyo okulaba ng'ekibuga ekyo kikola ki kibeerawo. Ekibuga kye nno ayina kyaki gye baawaako, naye kyaki etutte n'ekifo kyennyini ekyennono nayo naye kikola ki n'ekitwaliramu ekyennaku ennyo. Era kale byannaku nnyo, naye tebalina kyakukola nti yensi eno gye balimu ey'abantu abaluufu, kubanga ensi eyitiridde obulufu okulaba ng'ebifo byabajjajjaabwe ebyennono biggwawo n'abantu abagenda nga babeerimbikamu, kubanga ababeerimbiseemu bangi ate ne bakyayisa nnyo olubyo lwaffe, ne bakola buli kika kya ffujjo kyonna, ne bajooga buli kimu. Kale bambi balina ennaku mu mutima naye tebalina kyakukola, naye ate nga bwe balina obwakabaka bwabwe nga babwagala n'abaana baabwe nga babaagala, naye kibakuutira abalangira n'abambejja kwe kukuza obulungi abaana babakuze nga balina empisa. Kya Teresa Namukaabya obukojja bwe tuba tubwogerako, omukyala omulangira Joseph Walugeme Musanje gwe yasooka okuwasa empeta era gwe yawasa empeta mu 1907. Omuzaana oyo ye bali bamuyita Sarah, mukyala w'omulangira Joseph Walugeme Musanje, era nga yazaala omumbejja Teresa Namukaabya. Omukyala oyo yamuwasa 1907. Omuzaana oyo yazaala abalangira n'abambejja. N'olwekyo ekyafaayo kye tumumanyiiko nti yali muwala wa Silas Mugwanya, yaliwo omulamuzi omukulu ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa. N'olwekyo azaalibwa mu lubu olw'abantu ab'obuvunaanyizibwa nnyo, kubanga mumbejja wa mukisa nnyo okubeera nti sayidi eno azaalibwa jjajja we mulamuzi mulamba, ate sayidi eno kitaawe mulangira Musanje. Omulangira yali ow'ebyewuunyo eyasookera ddala okusiiga ebifaananyi ebisiige obusiize ng'ebyo bye mwalabanga mu Masiro e Kasubi. Ye mulangira eyasoma engineering ne Ssekabaka Daudi Chwa. Kale omulembe gwabwe gwali gw'abalangira abaayina omukwano, abaayagala n'ennyo, omwali omulangira Augustine Tebandeke, omulangira Suuna, omulangira Alamanzani Ndawula n'omulangira Joseph Walugeme Musanje. Abaganda baageresanga nnyo nti abo be baali abalangira abana aba Buganda, nga mwe mwali bannyinaabwe abaali ab'ebyewuunyo. Omumbejja Lubuga Yunia Kamuwanda eyali Lubuga wa Ssekabaka Daudi Chwa yali mwannyinaabwe. Omumbejja Hana Dimbwe yali Nnaalinya wa Ssekabaka Kyabagu ekyebando, eyamusikira ye Nnaalinya Nasolo mwana wa Ssekabaka Muteesa owookubiri. N'olwekyo tulina abalangira n'abambejja abaali ab'ebyewuunyo abaayagala nnyo obwakabaka ne babukuuma ate ne babwagala nnyo. Obwakabaka kirabo kiva eri Katonda, kyobula nti abamu bageereza nabaga nti nange bantuuza n'abalangira, ekitegeeza nti abalangira n'abambejja ne kabaka kiba kisiikirize kya Katonda. N'olwekyo kyekintu kye tusinga okuwa ekitiibwa ekisemba byonse. Kyobulaba nterogeresa ne ngamba abantu nti ndi wa mukisa kubanga nazaalibwa mu lubiri olulangira olwagala abantu, olumanya omukwano. Bwe twogera ku mumbejja Nabisaalu Josephina Nnaalinya wa Ssekabaka Ndawula emusaba, omumbejja oyo abadde mugonvugonvu. Kyobulaba muganda yagamba aveeyo ajja abeere wano waali banyumyengako, naye bwe ndabye nti ndaba bongera okugonda ne ŋŋamba kyekyo nyinza okukola ekiyinza okubasanyusa nga bwe mubalaba abalungi bange bennina ababiri bwe bati. Ne ŋŋamba kaŋŋende ntyaleko ntulekawo nabo tunyumye ate tusekemu ku lunaku luno olw'abajulizi. Maama nze ndi musanyufu nnyo okubanga ndi nammwe, ate ndi musanyufu okuba nti munjagala. Kyesimanyi nti ndiddayo nenfuna ku mukwano era ndi kikubagizo kyammwe, ate nange muli kikubagizo kyange kubanga mbeeyagaliramu, kubanga nze ndi wa mukisa. Okuba n'abanjagala bwe bati nga bafaayo, yankubidde naŋŋamba naava kaana tukwetaaga, manya gwe eddagala lyaffe. Bw'ojjako wano tumanyi nti gwe eddagala lyaffe. Bane kiba kya mukisa nnyo omuzadde wo okugamba nti oli ddagala lye. Nkubiriza buli muntu gy'ali ayagalenga nnyo bazadde be,
nze bamama bange mbagadde nensasula ebbanja lyonna era ndowooza temumanja ssebo mbagadde nemunjagala nensasula ebbanja ate nenebaza bakiweeweesi be bali kwagala bakyala baabwe bakiweeweesi baana bamukisa mu lulyo olulangira era mbeebaza nti mwe bali kwagala maama bange kiweeweesi Edward Kaweesi mulamu w'Abambejja omanyi oyo mulamu w'Abambejja gwe bakwasa olutabaalo buli kimu yakulembera buli lutabaalo yalukola era naye alukoze n'alutuukiriza tetulekayo kumwebaza nti akoze buli mulimu gwonna ogukwatagana n'ensonga z'olulyo olulangira n'agutuukiriza era tubeebaza ate tetulekayo kwebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka basenga be basaba nnyo Mukama amukomyewo nga mulamu kubanga buli bawulira nti yeewulira bubi bawulira bubi kubanga mwana waabwe n'olwekyo tusaba Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja nti basenga be bagonze naye banakuwala nnyo ng'ate balaba ng'agonda ayina kubanga w'amaanyi kubanga eyo yo mpologoma eyina kusigala nga yo y'amaanyi n'olwekyo tusaba Katonda akome Kabaka waffe amukuume kubanga basenga be batandise okugonda ate beeraliikirivu naye basaba amukomyewo nga mulamu olwaleero nzize tunyumyemu n'abalungi bange bano bensigasa Abambejja bano be bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye abasigaddewo nga Mbejja Namukabya Tereza mwana w'Omulangira Joseph Walugembe Musanje ate nga Joseph Walugembe Musanje mwana wa Ssekabaka Kalema Emmende era nga muzzukulu wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala. Mbejja Nabisaalu Josephina Nalinya Musaba mwana w'Omulangira Agustine Tebandeke mwana wa Ssekabaka Kiweewa Masanafu nga Kiweewa Masanafu mwana wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala. Abambejja nno bano babyewuunyo nnyo kubanga Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye e Kasubi Nabulagala yawasa bawala ba Gabunga basatu. Omuwala wa Gabunga omukulu yali azaala Omumbejja Lubuga Namirembe, then owokubiri yazaala Agustine Tebandeke, n'owokusatu yazaala Joseph yazaala Ssekabaka Kalema Emmende. Bazzukulu ba Gabunga bawala ba Gabunga abo bafumbirwa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye ne bazaala abaana abo basatu. Nalinya Lubuga, Kiweewa Masanafu ne Kalema Emmende. Bwe tugenda mu lubu olwo tutunuulira abazzukulu ba Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye abakyasigaddewo nga tuva waggulu ate bwe tukka wansi ne tutunuulira nti be bazzukulu ba Ssekabaka Mwanga olunaku lwaleero olw'abajulizi abakyaliwo. Era bwe tuva waggulu ne tutunuulira abazzukulu ba Ssekabaka Kalema Emmende era bazzukulu ba Ssekabaka Kiweewa Masanafu. Kati yenze n'avakaana ate muzzukulu w'Omulangira Joseph Walugembe Musanje azaala Omumbejja Namukabya Tereza era nga be bali mu lubu lw'abasenga wa Kabaka atudde ku Namulondo essaawa zino. Kabaka Ronald Kimera Muwenda Mutebi owokubiri. Bano be basenga be bennyini olubu lwabwe olulwo ku Kabaka atudde ku Namulondo. Bamukisa nnyo nti babaddewo ku bakabaka ab'enjawulo. Baazaalibwa ku Michwa ne babeerawo ku Miteesa egyokubiri ate ne babeerawo ne ku Miwenda. Kale nze ndi wa mukisa nnyo okulaba nti bakyaliwo. Twongera okusaba Katonda olw'obulamu bwabwe n'okusabira olulyo olulangira lwonna awamu, okusabira Abambejja n'Abalangira Bannaava ne Basaava, Bakiweeweesi ne Bakibeewo. Abambejja babadde bagonvugonvu era nga mulaba emyaka gyabwe egy'ekivubuka gye balimu, naye buli omu ajjanjaba munne. Kati
mbejja salawawo nti mukulu we ajja abeereko wano waali banyumyemu bwe bazuukuka ekiro basula mu kisenge kyabwe kyekimu ne beewuunaganya nga bwe basigadde ne basigala nga beewuunaganya mu mukwano gwe balina kubanga olulyo olulangira luzaalibwa mu mukwano kyovula bo balina omukwano ogwewunyisa buli omu era bwe bakuutira buli muntu yenna ava mu lulyo olulangira okuuma omukwano ogwo kubanga omukwano gwabwe baguyita serulyo lulanda olwandawula sigadde babiri ffekka amina olwekyo mwanaffe atujjanjabye ekiitiiti omukama wankuumire abampeere mukisa naye awangale nga bwempangadde tusuusa obulwadde bulwadde mwembire mulwala lwasigala abaana babiri naye buli omu ayagala kulaba munne mmere bekulaba munne buli balwadde amagulu gafa naye netubeeraawo netutunuuliraawo bazzukulu babakabaka tulina mboozi nene nnyo gwate munawe abatatambula tunagenda netugenda egindi neminyimbe tukyagenda abasigalawo baganda baba kufa abaana abazzukulu twasigala babiri ffekka era nga bwematulaba bwetwagagalidde wano etwagagalidde wano munju yaffe ate bannange ebayo ebigambo ebisingako ku ebyatatambula bisigadde mbadde tukola mu bwakabaka ne bassekabaka bonna mu mbiri yonna gye tubeera nazaala wange omwana bampromisinze okunsebulampona sigere serekayo okwebaza bamaama bange mu lunaku luno olwaleero ennaku z'omwezi 3 olunaku lw'abajulizi naye ate tetulekayo okwebaza bakabaka ba Buganda bonna naddala abaatabaala okuuma Buganda n'ogiweesa ekitiibwa okulaba nti Buganda eyogerwako mu byafaayo byonna tetuyinza kulekayo kuboogera ku bakabaka ba Buganda baatabaala baagaziya Buganda olunaku lwaleero gye tutunulira okulaba nti yensi ey'omukisa kubanga Buganda ye yavaamu Uganda era kyovulaba nti bwe tuba tuboogerako tugamba nti bassekabaka be Buganda kubanga bakabaka abo balwanirira emirembe gino gyonna gye tulimu n'abakulembeze ab'enjawulo serekayo kwebaza bannaalinya ba Buganda abeewaddeyo okulaba nga baluŋŋanya n'okukuuma obwakabaka ne buyimirira nga bugumidde nebaza nnyo omumbejja Naalinnya Stella Ndagire Sirwa Mutanda Naalinnya w'e Kasengeje omulimu omulungi gwakoze omukwano gwatulaga ne gwalaga bassenga abe